Oli ku Uganda lifestyle nange sega wa muri shino mwebale kulaba kosa no kugoberera nono rwa lero njagadde okuyisa buno bubaka mutufu mwena mwena bankuba kyeyo namwe abatambuze abalambuzi musobole okumanya kati ekipya ekiriyo kino nono kikwata ku buli munnayuganda yonna yonna gy'owangaalira okusobola okubanga bwotyo obeera olina okumanya bineno wammanga Ministry of Internal Affairs mwattu evuddeyo n'erambika nti by April omwezi ugenda kubeera gwakuna April guba gwakuna not so ng'enaku z'omwezi nnya 2022 kitegeeza wetwogerera wabulayo emyezi mukaaga Passporti zonna zonna enkadde zigenda kuba nga tezikyakola. Passporti enkadde zigenda kubeera nga tezikyakola. Mujjukira nti nga March naku z'omwezi nga 2016 waneno government yajja n'ekiteeso nti lwaki tetufulumyayo passporti nga mu butuufu zino zisobola okukola mu East Africa era nga zino baziyita e-passport. Kati zino passport zibeera zikola mu nsi zonna zonna ziri mu East Africa Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, ndoza neno, South Sudan. Zibe ngaziri mu kwegamanga omuntu asolo jeyambisa okutambula yonayonayona. Ngola bakuzino driving permit, ochiwulira. Kati kino ne basalawo nti kitandiko okukola mu 2017. Jukira omuntu wafuna passport, esobola okukolera ddala okutuukira ddala ku myaka 10. So, waneno baleta enkyuka kyuka mu bintu bingi nnyo kuba saawa zino eno ndowooza omuntu yenaina ayagala okufuna passport olina kozesa oyoba olina sinika application zo ku online tewakyaliwo bineeno mbu ate kaŋŋende ewakyamaana ntereko omukono ate kaŋŋende eno babeeko empapula ze bampa no application zo oziteeka ku online nosobola kubanga ekintu kitambulira ddala bulungi nnyo maridadi sana kale kati nno emyezi mukaaga musobole ojikozesa obulungi mumanye mu renewing passport zamwe omwogezi wa Ministry of Internal Affairs amanyikiddwa nga Jacob Siminyu abudde n'agamba nti abantu obuzibu bwe balina waabanga akimanya agenda traveling maybe mwezi gujja oba wiki bbiri maaso awo ng'atandika opanikinga ate okufuna passport ate okufuna kino ate okufuna kiri agambye ebyo tebikola mu butuufu bw'obanga okimanya olina okufuna passport era nga wandyagadde okufuna passport weewa obudde ebeerewo such that nti time wetuukira ng'olinawo ky'oyagala oba ogoba bugobi kufuna visa yo na kugula ticket osobole okulinyenyonyi kale akukabadde kalango eri bankuba kyeyo mwenna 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 mukimanye nti nno passports zigenda kugeta expired enkadde empya ze zigenda otandika okukola okutandika n'omwezi ogwokuna nga 2022 kale mwena mwena abeetaaga okukyusakyusaamu mwangu okukyusakyusaamu muleme ate kubeera ku pressure oba ku panic nga mutuuse ekiseera kiri eri ekyokwagala ofuna passport nga zino ze muyina nkadde kale nze sigawa mulishidi mwebale kulaba kusa n'okugoberera.